Natural,
Ogulumiziwenga otenderezewenga owenga ekitiibwa amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaako weewaawo. Tonda munene, tonda munene, tonda munene, tuwulidde eddoboozi ly'omwana likoola ne tukkiriza okuweereza n'okutendereza. Ayi Kyetonde Katonda, yamba wonya ezzadde lino litegedde. Ayi Kyetonde Katonda, yamba wonya ezzadde lino litegedde. Ayi Kyetonde Katonda, yamba wonya ezzadde lino litegedde. Ayi Kyetonde Katonda, gwe wanga yabawo n'emikulu gy'emibiri gyo 7 egyo egimamidde olubale lwonna, era gwe alina ebiragiro ebyo eby'obuyinza, gwe apima ebiseera n'okukyusa emirembe gy'ebiramu, eyo nebeera enkomerero y'ebyo ebibadde ebiramu, nekibeera ng'oluyirira bwe lujja ensiko mu biseera ebyekyeya. Tukwegayiridde Ayi Tonda Nnaggwirika, gwe yakisa olubiri lwo eri amawanga gonna, eyambala omuliro okubeera ekitiibwa kyo, yajuza olubiri lwo mu bbanga. Tukusaba Taata n'obuwombeefu otulina okwagala otulina mu mitima gyaffe, otugondeze betufuga n'abamu tufuga obulenga ebigambo ebibategeezebwa basobolenga okukola ebyo ebyakolebwa n'obuyinza abo. Ekitiibwa, ettendo n'obuyinza birenga gy'oli Ayi Kyetonde Katonda Nnaggwirika. Ekitiibwa kibeere eri emyoyo 7 egiva mu ggwe nga zempeke ennaku ez'obulamu bwaffe. Ekitiibwa kibeere eri enjuba, omwezi n'emunyenye, ebyo ebitwakira mu nsi yonna emirembe egitagwawo. Ekitiibwa kibeere jjajjaffe Walusensi, olina nnyini nsi wamu n'ezzadde lye eryamuvaamu nga gy'emisange egy'okulukalu n'ebuziba. Ekitiibwa kibeere eri Nnaalongo Namambe okusalawo we yasalawo obudde okukya ne bukya. Ekitiibwa kibeere eri ggye ly'amayembe amazadde amatabaazi n'amakomi g'empya agagayitira mu nsolo n'ebyewalula mu miti, mu bbanga ne wansi ku myaliiro. Ekitiibwa kidde eri ebizibu bya bajjajja baffe abo abatuukiriza entumo gy'ogwe Tonda Nnaggwirika wa byonna. Bwe tutyo Ssaalongo nga bwe tutonda obubi oba n'abasasaana, katuwulire okwegayirira okuva eri Nnaalongo. Ogulumizibwenga otenderezebwenga owewenga ekitiibwa, amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Tukwebaza nnyo nnyini ddala Ayi Tonda Nnaggwirika, nga tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Taata, tukwebaza olw'omukono gwo ogw'obukuumi, ne tukwebaza olw'obugabirizi bw'otuwadde Ayi Kyetonde Katonda Nnaggwirika. Weserubaale gwe guludde n'egulisodde n'egulugaba ba byonna, gwe wanga mu mannya g'amaanyi mweyitabira mu bukulu bwago. Tukusaba otusaasire era otusonyiwe olw'ebyo byonna bye tukola ne tutasaanira mu maaso go. Twetonda olw'ensobi zonna ezitusobako nga tuzikola mu kumanya ne mu butamanya, mukola ne mu butakola, mu kulowooza, mu kwogera, wakati mu busungu obungi jjajja oba oliawo ne buwaze. Ayi Kyetonde Katonda Nnaggwirika,
tukusaba saasira sonyiwa ezzadde lino litegedde ayi jjajjaffe gulisudene gwe nannyini nnyota emyasiza mu kitiibwa kyo tukusaba n'obuwombeefu owuliriza okwegayirira kwaffe ffe ezzadde ly'abaana b'omwana wo Yesu wamala eyakwasirwa ensi eno ku lw'ezzadde lye bwe tuba muzibu obutugira mulamu buno bw'omubiri taata tubulwa ekyokukola ne tukwerabira kyetonde Katonda namugereka gwe wanga sonyiwanga okusobya kw'abaddu bonna abazaanabo otukwatenga omukono gwo bwejjukira abaana b'omwana wo n'ababa be wasiza mu omwoyo okukuumanga ezzadde lyo era mwe tuyitabira amannya gaabwe wonna mu nsi emirembe n'emirembe tukwegayiridde ayi jjajjaffe gulisodene gwe tonna namugereka tukusaba n'obuwombeefu otunulira okwagala kwe tulina mu mitima gyaffe ffe bazzukulu bo abakukkiriza ogolwa omukulu gw'obukulu bwo okubeeranga engabo yaffe otuwenga amaanyi n'obuvumu tukolenga byeyagala bulijjo twatulenga obwalugaba mwogabira byonna ojjewo enkonge n'emisanvu ebitwesitaza taata tulema okugwa otugirewo obuseerezi tulema okugwa ojjewo byonna ebituziyiza okuweereza n'okutendereza awatali kutya tukwegayiridde ayitonna namugereka kendeeza amaanyi g'abalabe baffe taata tukusaba otulwanira entalo zonna zitulwana mu nsi eno tukusaba ku lw'amaanyi go taata kyusaba abadde ennaku wadde wessanyu abadde obutamanya wadde okumanya ababadde obunafu wadde w'amaanyi taata awali obulwadde tuddizeewo obulamu n'awali okukaaba tukusaba otuddizeewo okujaganya nawe abadde obwavu taata tusaba otuddizeewo obugagga obeerenga omuyimirize waffe tukugonderenga tukuweerezenga emirembe n'emirembe wanga lamula emirembe gidde ery'ensi n'eri abantu ayi jjajjaffe omulungi ennyo sawamala musomesa Alongo gwe omukuumi w'ensi eno ife abaana bo ab'obulenzi n'ab'obuwala taata abakomyewo ku lunaku luno olwaleero nga tuzze okuweereza nga tuzze okutendereza obulungi bw'erinnya lyo ayi jjajjaffe omulungi ennyo saamala musoke laba tukusaba omukisa ku bulamu bwaffe tusaba omukisa ku mirimu gy'engalo zaffe tusaba omukisa ku zzadde lyaffe ayi jjajjaffe omulungi ennyo tukusaba otugirewo enkonge n'emisanvu ebyo byekisse mu bulamu bwaffe awamu n'emirimu gyaffe nga tukusaba okutugaziyiza enfuna yaffe mu byonna bye tutitenkanya Saalongo tukusaba tusumulule jjajja laba tusaba obumu buffe jjajja tusaba tubeere nga tusa kimu era ng'abaana ab'endeemu Saalongo tukusaba okutufuula ekyokulabirako ekirungi eri abo batakumanyi kwe banaakulabiranga Saalongo tukwasa ensi yaffe Uganda tukusaba otwongera emirembe mu nsi yaabwe tukwasa abakkiriza bonna n'ababaweereza mu ggwe jjajja yongera okutugumya yongera okutunywereza ku lutembe tukwasa bakaba nabo ne bannabona tusaba otwongera amagezi okumanya n'okutegeera tusobole okuzaawula omwana w'omuddugavu jjajja tukwasa abantu abalina ebizibu ebitaliza ngeri zimu jjajja yongera obasisinkana yongera obakumakuma yongera okubagumya tukwasa ababalwadde abali mu kifo kino abali awaka n'ababali mu malwaliro Saalongo egomoonya kusaba obasisinkane obajjanjabe ebyo basuuse tukwasa omuweerezaawo omuzaanawo nabona n'abakuwaza kulannamaali gaweesa jjajja tukusaba oyongere abasawo amagezi ababa mujjanjaba jjajja bamujjanjabe akomye mu nsi yawowe nga mulamu tukwasa empologomayo Ssaabakabona Jjumba Lubowaali gaweesa awamu n'ab'enjuye jjajja tusaba ennyumba eyo yongera omukisa bateekeko omukono gwo ogw'obukuumi yongera obateekako olukomera olw'amaanyi taata bataase abalabe n'abalyolyomi Saalongo laba mukama wange ebyokusaba tulina bingi
naye tukimanyi bulungi era nga tulina okukkiriza jjajja ebyaffe byonna obimanyi. Omukwano yegwamanya amagenda agafuna amadda nekyetuli Saalongo yegwe okimanyi. Jjajja ebyo byonna bitayisiza ku nnimi zaffe naye Saalongo nga tubyetaaga nga tubyagala nga tubyayanira. Saalongo era nga bwe kisaanidde si so nga ffe bwe twagala naye kyekisaanidde tusaba kyoba otugerera. Okono gwe kubadde okwegayirira kwange nze muzzukulu wo Naalongo Nabagasa Nabawanga Nandawula ng'ebyo byonna bikusabye nampita mutukuvu maama Namala Namusoke. Bwe tutyo bwe tunayogeranga ku bulungi bw'ebinabyo taata gwasingiridde ng'omugulumi bwakira ebigulumivu tunamenyamenyanga ennyingo z'emibiri gyaffe ne tutuusiza ddala n'ebyenyi byaffe wansi ku ttaka ne twatula mu ddoboozi eryawamu nga tugamba nti tetulekerengaawo okwebaza kubanga otukuumye n'ebizibu by'ekisiza mu bingi. Ani ayagala nti naffe tulijjukirwa ne tuweebwa ekisibo ekyetonde Katonda. Enjuba, omwezi n'emunyeenye bitwakirenga bulijjo abatufuga batusiime ne betufuga batusiime. Otusiga akaziga akag'omuvubuzi kakisenga buli atulabyeko. Mirembe bweza bweza mirembe, mirembe bweza bweza mirembe, mirembe bweza bweza mirembe. Tunayimbanga n'okutendereza ggwe kubanga essuubi lyaffe n'amagezi gaffe biri mu ggwe. Obulamu n'emirembe obituwa ayi kyetonde Katonda. Lwanyisa abalabe baffe kubanga ffe tulina maanyi g'otuyamba. Ebbanga ddene nga tusekererwa, tuduulirwa, tugonderwa. Twali tetumanyanga naye kati twakutegeera. Emisango gyonna gitukuumenga tuleme nate okubonaabona amawulirwa. Ayi kyetonde Katonda tweyanziza, tweyanzege, tweyanziza, tweyanzege, tweyanziza, tweyanziza. Tutyo tusabye nga tuyita mu okulipa okusaba Namusoke tunaayogeranga ku linnya lugomukulu tukoka ebigulumivu byonna tunaakugulumizanga n'okunyonyaganya ebirungo by'ebirungi byaffe. Eteeka n'ekyenyi kyaffe wansi ku ttaka budoboozi eryawamu nga tugamba nti ogulumizibwenga, obutenderezibwenga, obuwenga ekitiibwa, amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaago ez'eggwanga.
Agulumizi wenga atendeezi wenge wenge ekitiibwa nsanyusa okubala mwenna mwewala okujja okusinza ate batwegaseeko nsanyusa okubalaba jjajja Naabawanuka nsanyusa okulaba oyo mupya twegaseeko olwaleero kale amanya nze Bujenji muzzukulu wa Mukasa muzzukulu wa Kiwanuka nesiime nnyo okubalaba mwewala okubaguza mu nkuba eno emujja tukubireko engalo omutonzi kubanga tukyayibala tulina ku bapya batwegaseeko olwaleero anti zino mpya z'ababaza tezoosa bakyaze waliwo ku bapya agonondi okusoza okusinzaako naffe wano tusanyusa okubala abasigatunga eniyitibwa enzikiriza y'obuwangwa n'ennono Tonism Faith ekulembera omusajja omukulu Ssaabakabona Jumba Lubowa Gaweesa wano tuzze mu bitundu byakusakira tuzze okusinza omutonzi eyatonda Lubaale eyatonda ensi yonna n'okujjula kwayo eyatonda Mukasa eyatonda ki baseba ne banyaba ensi eno yonna efugibwa misambwa kale katugambe efugibwa Katonda n'abakoloka be oba bamalayika be manyi wano mwali musomako chemistry waliwo abali musomako chemistry nze namusomako naye namugwa namufunamu pass 8 by then ku curriculum yaffe pass 8 ndowooza wayinza okuba alinga ofunira 10% ebyaffe mu sciences so tebiringa byennaku zino byemmanyi naye bw'otunuulira subject zino amadiini omwana muwebbeeru wabakaaba bw'otunuulira subject zino amadiini baseba ne banyaba ebintu byonna biri ku buwangwa na nnono kankuwa ekyokulabirako ki baatugamba mu chemistry nti hydrogen plus oxygen equals to what? Water. Hydrogen H2 plus O2 equals to water. Kyokka omuntu baba aweddemu amazzi bagamba ali dehydrated. Kakati kankulage nti jjajja Mukasa gwe baali boogerako toli ba chemistry jjajja ali Gaweesa baali boogera mu chemistry afugibwa jjajja Mukasa atya bw'okwata amazzi n'ogafumba gavaamu ki guvaamu omukka bw'okwata essaanyiiko n'oliteekamu bwati nelikola condensation siga amazzi tolaba nti amazzi gwe mukka tokiraba nti amazzi gwe mukka naye gakyusa bwekyusa fomu kati bano abasajja baatulimba baatukweka okumanya basebe ne manyawo ensi eno yonna buli alina amagezi akozesa misambo
kati mwaba chemistry mukasa yabafuga feba engineer kiwanuka yatufuga mwaba biology jeke sewamala musoke kabaka bulamu yabafuga kyovala ba subjects ezesatu physics chemistry biology zitambula zitya nga bwe tulina trinity eno musoke mukasa nekiwanuka kati aba chemistry mufugibwa jajja mukasa ye kabaka w'obulamu ge mazzi gwe mukka gwe mussa okategeka akantu ako munoonyereze nnyo mujja kukizuula nti ebintu byonna bano basewo ne banya abasajja bano batukweka magezi naye ebintu bino byonna byabusamize gwalona bwe gye bakolera omusaayi tebagamba blood donation kati baba beewaana kale bagukole bonna bakozesa misambwa era abantu abagwamu omusaayi bagugwamu abantu ne bafa naye nga balina kutegeera jjajja sewamala yenanyi omusaayi ne bakuteerako bikkano na biki naye ng'ebintu bino basewo ne banyabo bya lubaali mwagale nnyo bajjajja bammwe n'omutonzi kale ekyo nkikomezaawo njagala okwaniriza jjajja ono kasooka atubuuzeko eddakiika emu nsanyusa okukaa mu maaso wano sinza manye munnange ne mukama wange ayinza okunnima ekyogo Akunisiwenga atengenezebwenga gasitwadde jaweza nnyo amanya lwanalukoma olindira mbogo sina bigambo bingi siri mwogezi nnyo olabagerawo sanyusa nnyo tweyanzeeke nejjajja Ssebuya naye kantubuuzeeko tugende mu maaso babuuzeeko agulumizibwenga atenderezibwenga awenga ekitiibwa bazukulu bajjajja bweza nsanyuse nnyo okubalaba okutambula olugendo ne mu nkuba nemujja nemusinza omutonzi wammwe katonda wabajjajja abawa omukisa n'abapyabe abatwegaseeko olwaleero nsanyuse nnyo okubalaba amanya gange nziba mpita jjajja Ssebuya Muhangaga yasabira ebizimu ebisambu abalongo n'amayembe era nsanyukidde ddala okubalabako bajjajja mwenna nebaza Tourism Face Choir mwebale okutuwa obuyimba obulungi bakameramaani baffe katonda wabajjajja abawa omukisa n'ababona mwebale nnyo okutulabirira ndowooza tulaba n'ababona yatutuusizza ne bakabona nsanyusa nnyo okubalaba kabona ayiga kabona Bujinji kabona Lubowa bamweyana ne nabona atwegaseko olwaleero ate nga jjajja w'abaana mama nsanyusa okulaba ne bajjajja mwenna bannaye tunywerere ku bujjajjaffe nti wodda ku ntembe lwa jjajja buli kimu kikutambulira ate era buli muntu olwobeera n'okukkiriza tonda namugereka akuteekako ekisa n'akuwonya ebibi ebibadde biyinza okulumba ebiyinza okuteteeganya mu bulamu obwo kale n'olwekyo nze njagala okubategeeza nti w'osembeza obujjajja n'obw'omwoyo buli kimu kikutambulira ate buli kimu kikweyongera jjajja Bukenya nsanyusa okulaba owengabi munnange nsanyukidde nnyo ddala wadde omuzeeko kale njagala okubagamba ebigambo bino ebyange si bingi nti obujjajja kitukakatako obujjajja butulondoola bwava dda gano amadiini gatulimbikamu ne gatubuzaabuza ne gatujja ku butembe bwaffe ti naye abantu abasinga ti kati ssaawa eno oli omugamba nti dda ku bujjajjaabwo alabira ddala sitaani ow'amaanyi alabira ddala okukalubizibwa okw'amaanyi n'ababona njagala kugamba gyona badde ne poto yange ndi ku piki yange
omukulu ate ntaddemu okutonda bwange nenda limwako mpolampola. Omukulu naŋŋamba tewasiibye konze saasiibye ko ye lwaki konze nze ndi wagwangwa na nnono ndi musamise. Naŋŋamba oli musamise wasamira ddi? Nemulaga ebifaananyi nemugamba nze nasamira dda ebizimu ebisambu abalongo n'amayembe. Naŋŋamba oli mukafiruna oli mukafiruna. Kakati nemugamba eddiini gye naddamu yenkakatako ng'omwana w'omuddugavu kuba nange nali simanyi nti nange ndibeera bwenti, wabula mmwe mwasalawo okutubuzaabuza ne mutujja ku nnono yaffe ne mutuzza ku eri. Ne mugamba nze nasiiba ate nze nasoma Oluwalabu paka siniyattwe ne bankuba emboogu. Ne mugamba singa esente ezo ze bansomesaamu Oluwalabu singa bansabizaamu Lubaale, singa bansabizaamu Lubaale, singa nze omusajja ow'amaanyi. Kale n'olwekyo bajjajjamba nyongera okubeebaza nti mwongere okwagala obujjajjammwe, mwongere okudda ewaka. Okudda ewaka kikkakatako gwe ng'omuntu, eyo gye muli si wammwe. Ewammwe we wano okwagala enzikiriza y'omwana w'omuddugavu, okusaba mu lulimi lwo Katonda mwe yakutondera. Kale n'olwekyo omusajja oyo n'ababona namugambye okuva olwaleero toyina teeka liŋŋaana kusamira, toyina kunvunaana lwaki saasiibye kuba nze nzikiriza mu buwangwa bwange mwe nazaalibwa mu mwana w'omuntu. Era n'olwekyo naŋŋamba ani ali kuziika konze tonziika. Nayogerezaako okwagala okumuvuma ne ŋŋamba wakuba nti nina omwamwoyo ate nga ndi jjajja. Ne mmuleka ne mugamba nti Katonda akusaasire, ne musonyiirawo nabona. Kale n'olwekyo musajja gwe nkwaniriza nnyo okujja mu buwangwa bwo, okudda ewaka. Sijja kugoba, sijja kuvunaana, nja kweyongera okubuulira okudda ku buwangwa bwo. Kale naye gy'oli wamula, naye nsaba Katonda namugereka akuwa okumanya n'okutegeera odde ewaka. N'olwekyo bajjajja kyenyongera okubakuliriza okusomoozebwa kwe tuyitamu kungi. Abantu abo batusosola, abantu abo batuboola, abantu abo batukoze ebintu bingi. Naye mbasaba bajjajja mugume nti omuntu buli lw'oguma ne Katonda namugereka akugulirawo amakubo ate ye n'akola ki? N'akunoonya. Kati saawa zino n'abanvuma ng'edda nabbona be bannoonya, be bannoonya nti funye ekintu kiyisimbye mu nkizzi konze ogira onyiga, ogira onyiga. Wanaasembera gyendi najja mu ssinzizo nga mubuulira ekimundu, naye nga sijja kibabuuliramu ab'ekika. Naddala mu ab'ekika mwantamye nnyo, sikulimba. Ab'ekika bantamye nnyo. Ab'ekika baŋŋambye nti gwe tugenda kusibira ekinnya eyo mu ddungu gye tuba tukuziika tusuuleyo simayinga eki temunkwatako, ate era temunziika. Buli muntu yenna ataze mu buwangwa na nnono tansemberera, ate era nolwabeera nga waliwo ekimuluma tansemberera okujjako ng'akyuse ng'azze mu buwangwa n'ennono, ng'atandise okusinza mu lulimi lwe Katonda mwe yamutondera. Sikulimba ab'ekika bamanyidde nnyo, bantyobodde nnyo kuba ensonga eyo nabbona. Kale n'olwekyo mbakubiriza bajjajja temwetiitirira, mudde ewaka. Amaanyi asigadde nze Jjajja Kasozi Ssebuya Mukandagga, ndi musajja musuubuzi, mukozi wa kyoko, bonawandika ku lubaawo abaana.
era nina kampani ejawona Kasajja kale gwe mulimu gwenkola ate n'ogw'okujjanjaba abo abalina endwadde ezimu oba endala. Kale Katonda wa bajjajja bawa omukisa. tuyanzenge nante wewale kutoletera abaweereza wabajja wala wabajja mu bunya bw'ababi ne baawulwa. Kale naawe yogerako eri abantu bano. Agumizibwenga tendezibwenga bwenga ekitiibwa nga bonna gamusinzenga zago weza bazzukulu bajjajja bannange nno mwebale kwagala Katonda wammwe, mwebale kwagala nakunyiikira kujja kusinza banzi gye mpitidde mu kkubo eyo tebibadde byangu naye olw'okuba mulina omukwano mwewaddeyo ne mujja. Nsaba Katonda wa bajjajjaffe akibabalire. Kaakati funa obudde bwa nkuba, abantu bali mu kusiga, basiga ebijanjalo, basize kasooli n'ebiringa ebyo. Kati nange nina ensigo zange zenjagala tusige ku mitima gyaffe. Nabadde mpitayite eyo kuba kabona manyansa atugamba nnyo nti munoonye okumanya, naye okumanya tujja kunoonya nga tuyita mumwe abantu betwogera nabo ate tukunoonyezeeko n'ebitabo nga wano wabadde wagamba naye ebibala by'omwoyo kwe kwagala. Eyo ensigo esooka basaba mugisige ku mitima gyammwe. Tetugenda kubeera na nsasage kuba wali okwagala buli kimu kitambula buki bulungi. Ensonga lwaki enkuba etonnya paka saa 6 naye gwe n'ogamba nno ngenda mu kirowooza kusinza mutonzi waffe, ekyo kwagala tukyesembereze nnyo. Ensigo namba 2 ku bibala by'omwoyo yagambye tusige okusanyuka ku mitima gyaffe. Oba ofunye muwogo n'amazzi nga byonywedde olunaku olwo, nkusaba beera musanyufu kuba newononakuwala muwogo tagenda fuuka ttooke. Buli ekyo kyofunye kisanyukiremu. Eyo ensigo namba 2. Ensigo namba 3 egamba siga emirembe ku mutima gwo. Emirembe tewali wagenda gikuwa. Ffe ng'abayammere b'okulagana nabo tuli wagikumalako, naye emirembe omuntu ajeewa yekka. Siga emirembe ku mutima gwo, ebisinga bijja kwanguyira. Ojja kuba tosobola kuyiikirwa bitajjudde kubeera wano binyeenya bijja kuyiikira, naye olw'okuba olina emirembe togenda binyeenya. Kwegamba emirembe ate kambagambe na kino teriyo kinyiriza muntu nga mirembe. Oli ne waaba tasuzadde omutwalo mu nju ye naye nga yewe emirembe aba mukyala munyirivu oba mwami munyirivu. Ensigo namba 4 okugumiikiriza. Eyo nno nsonga nkulu nnyo. Abamu tusudde ne tusesetula ku lutembe, tuva gye twava n'ogamba kangende ewa jjajja, n'ogamba nze nsabye wasse wamala okumala omwezi mulamba, embeera tekyuka. Naye nga wewali omusiraamu, wewali omukatuliki, wewali omukristaayo, wamalayo emyaka 2, 3, 4, 5, yo wafunayo ki? Bannange eno nzikiriza. Tusaba Katonda era nga mwamusabiranga awalala. So ebintu bino tubiteekemu obugumiikiriza, tujja kuwangula. Nze najja wano ng'omukkiriza era ng'ebintu by'okusamira sibirowoozanga nako, nga nabikoowa ne mbiwumuza ne nfuna gye mbiteeka. Bwe nagumiikiriza oluvannyuma lw'emyaka 3 nasamira ndifuula jjajja w'abaana. Ekirala yagambye tusige ekisa kya buntu omuntu n'okubeera n'ekisa. Ettima tubeere na tonotono, tusige ensigo ey'ekisa. Ekirala n'agamba obulungi, so obulungi obw'omufeesi.
oyinza okuba walungiwa nga bakwibako n'amazzi n'oganywa naye ng'omutima kirala nnyo osobola n'okutta omuntu. So ayogera ku bulungi obw'omutima. Tubeere abantu abalungi. Abantu eyo ku kyalo gye tuva baleke twogerako banaye omukyalo oyo mubi, omusajja oyo muzibu, ye bagambe bambi omukyalo oyo wadde wanzikiriza yabuwangwa nonono naye mukyala mulungi. Balabire ku bikolwa byaffe basobole okwegomba ekyo kyetukkiririzaamu. Weewaawo ensigo endala yagambye okukkiriza. Newonomera panado nga tolina kukkiriza omutwe tegujja kuwona. So oba ojja okusaba ewajjajja si byakugezaako bano okukkiriza nti nze ekintutte mu nkuba eno nzikiriza ngenze wajjajja siwamala kumusaba fine landlord angoba mu nnyumba naye wennateekako akabaani nja kulaba ekisa mu maaso g'omuntu oyo. So tusembeze okukkiriza era kibeere ekibala eky'omwoyo. Ekibala ekirala yagambye obuwombeefu. Obuwombeefu nsonga nkulu. Oluusi amalala n'effujjo erisukiridde oba n'eddalo eriiseemu litufiiriza bingi. Eyandibadde mukyala minisita tolina wootudde lwa ffujjo lwa ddalu. So twewombeekengako mu maaso ga Katonda oba mu maaso g'abantu. Ekibala ekirala yagambye nti era nga kyekisembayo okwegendereza. Okwegendereza kintu kikulu. Buli kintu ky'osanze mu kifo kyandibadde kirungi n'okirekanga bw'okisanze. Ekyogo kiri ku mulyango kiteerwawo nga waliwo ensonga lwaki bakitaddewo. Tubeere beegendereza okusinga ennyo nga tujja mu bifo ebitukuvu kuba mu bifo ebitukuvu tufunayo bintu bibiri. Bw'otogavaawo na mukisa ovaawo n'ekikolimo. Naye bwe tunaabeera abeegendereza tujja gevaawo n'omukisa. Nawunzika ng'agambye nti ebibala ebyo byonna bw'onoobisiga ku mutima gwo amateeka tegagenda kukukwata. Weewaawo Katonda abajjajjaffe abampeera ennyo omukisa. Toyanzege ninasaba kwaya bategeke oluyimba. Meanwhile ennaku z'omwezi 5 n'ennaku z'omwezi 7 tugenda Mayuge eri mu Eastern Region ewa Kabona Manyansi. Tugenda ku crusade ey'obuwangwa n'ebyo. Ffenna nsaba tubeereyo. Kale kwaya batuwe oluyimba.
toyanzege basaba ne banyabo tukowola abakyala ulisa bakabana mawulanga ayogera ati abakyala mujje mwenyigire mubuweereza so kiri naye kwaya lwaki eri bakazi bokka lwaki wano waliwo abasajja bokka waliwo kyebuuzaako ekibuuzo ekyo kale nina omukyalo gwe ndagala nemugamba jangu mbuweereza nagamba nebe yali amwina nagamba tomukwane nemugamba amasannyalaze gagenda era kyaliko kale agulumizibwenga atenderezebwenga awenga ekitiibwa basukubajajja bweza nnyo mwekubireko mu ngalo abasobola okujja okusinza olunaku olwaleero omutonzi atukubiriza okumujjukira buli katikiti oba osobodde okujja olunaku olwaleero mu mbeera ngeri gyebaddemu omwongera engalo ezo mukubye zammwe ezali yatuzikubira waggulu bajjawo ne bassebo bakkiriza bannange mbeebaza okuba nga mwerekereza olunaku olwaleero naye ng'ate okusinza teeka omutonzi yakituweereza okumujjukiranga okuba nga tumusaba tumusinza tumugulumiza mu ngeri ez'enjawulo kyandibadde nti buli katikitiki tumukola ki tumujjukira naye abasinga tusinga kujjukira bizibu namasani lwe bikuyinza nogamba ye katonda wange namwe neerabidde naye nakubasosa okukola ki okumwerabira banyabo ne bassebo tuli mu kisiibo ky'abasiraamu era mu moment nga 3 ku basiraamu abo bameka nga waliko omusiraamu otuga mu kisiibo waliwo moment egamba oba mu kyawandiikibwa kyabwe nti omuntu asiibye yenna naddala ng'oli musajja tokkiriza kulaba ku kitole kikyala nga si mukyalawo naddala mu bifo ebyensoni omukyala ajjudde ebifo byensoni okusinzira kuva ku maaso ge paka ne ku njala obusiraamu si bwe bugamba abali abasiraamu si bwe kigamba nti tokkiriza wadde okola ki naye muno mu Uganda bameka abasiiba ennaku ezo zonna oba 3 baali mu 9 nazimalako nga takutte ku mukyala atali wuwe gyali ekyokubiri tulina banafu abavuga bodaboda nga yasiibye njala temulumira bwereere avuga basajja bokka tulina banafu abavuga takisi agala omukyala yabatulira wano ddala wakubira ki naye omukyala ayambadde nga bwayagala kuba ye kyamusalusizza kyemugamba amaaso gatunula eri yokka tukyali ku maaso gokka obwenzi bw'amaaso obusiraamu tebukola ki naye enjala ebaluma ebakala emimwa naye nga olundi nekyali okukola yakikyamiza ddaka tugeze kale obusiraamu kale wano webuli buwangwa ne wano tubukkirize tugambe ni batuufu okuba abasiraamu nga bali wano naye ebigambo byennyini byebasoma mu kuraniya byebasoma bikola ki bituukiriza ekitegeeza si bwa wano mukitegere si bwawa kuba eri gye balagira omukyalo okwebika buli ki buli wamu nefeesi nga togikola ki awo ojja kufuna obudde obusiiba ennaku zo zikole ki ozimaleyo ojjukire enjala eyagwa ewammwe kutegeera so tukkirizibwa okusinza mu lulimi lwaffe mu buwangiro bwaffe mu nnolezo yaffe
mubadde mukimanyi buli mukkiriza kimuhakanako okusinza buli lwa mukaaga na buli kyogenda okukola kikakatako kiina essaala yakyo mubadde mukimanyi ekyo banyabo ne bassebo omuntu yenna nga gwoliwa wazze kusinza nenkunyiiza n'ogaana okudda okusinza olwokuba nakunyiizizza okimanyi wa mukafiiri oba osinza nze gwe yasobaganyemu ne Ssaabakabona yennyini ew'okuntikko naye n'ogamba sijja kuddamu kusinza kuba nasobaganya naani ne Ssaabakabona oba oli mukkiriza banyabo ne bassebo newosobagana ne Nantebe newosobagana ne Ssaabakabona oba ne Jjajja Mukenyi oba naani bwekigakatako kujja okusinza buli ki yo oli eyakunyiigidde oba gwewanyiigidde kijja kusigalako ku mutima agambe sajja ono kituufu wali twayombe naye muki mukkiriza totwala omuntu wammwe obutonotono obwo bwemuddeyo ne muyomba ne mwogera ne mwegeya n'obutwala ng'ensonga enkulu ku mmeeza y'omutonzi tubugeeganya naani na mutonzi olw'ensonga bw'obeera awo ng'oyagala okukakkanya omutonzi twekuteekawo obusongasonga obwo olwa tomaze mukakkanya ekisooka okusinzako kwakekwa ekyokubiri otandise omugereegeranya n'obwo obusonga bwo olukuba mwanyizemu ne gundi nanyizemu n'obwakwaya gundi nakozemu ne gundi sikyazaayo okukola kikusinza omuntu yenna n'okusinzako kukulemese oba embeera zo zikulemeseza okusinza olina ebibonerezo bingi nnyo banyabo ne bassebo oba osinza omanyi osinza muntu ekyo kyesonyiwo otandika okusinza omutonzi kuba ne wonaaba ofuuliddwa ekigenda okutaasa ennyo obutakusibira omuzimu obutakusibira eri mayembe ga mbogo olina kuba kusinza ng'osinza ku buwangavu abakkiriza bannange mu mwezi wano ojjawo emirundi emeka oze kusinza kyebuze mu mutima gwo okitegeera naye ebyo byonna okubeera omusinza olina soka kuba na mutima oguli mu bwakatonda kuba n'ennyambala yennyini ematalinga ku muntu ali mu bwakatonda Nantebe wano yayimirako olumu n'abagamba bannange kabawoyo kano nno kalowoozo ate kakatuufu kakulu temulaba nti bagamba omutonzi kyangu nga booli si bwe kiri naye kino kankibawenga kubabbirako teri awulira mulala si bwe kiri omusajja nga toli mu kanzu nojja mu maaso g'omutonzi oba omenya etteeka omukyala ng'oyambadde olugoyi nga naawe kenyini owulira lukufuuyisa empewo ng'ate tosobole na kusiba ku kikooyi kebe eno waggulu kebe wansi oba omutonzi oba okoze eki oba oziriza omusango mbakubiriza okujja okimu omukisa namumaze okugweteekerateekera tojja kujja mu kooti kuwaba bizibu byo ate mu kooti nozaamu musango waze kuwoza musango mu kooti ate osoze kuba mulamuzi bwi oba kimyemuki kyogamba odirayo ku boodayo kewajidde obakutwalira mu byamakomera kati golooza omwoyo gwe oguleka wano nga gukyayogera n'omutonzi oba omutonzi agunootingako ka x gunoonyerezebweko musegeera twekubirize okugula ekanzu abasajja
abakyala mugule ebikooyi mukitegedde nti mu nsi bwe twetaaga bye bisinga obungi mu mitima gyaffe naye twetaaga okuba abeeteefuteefu ate obwakatonda tebuli wano nti lwozze wano lwolina okweyisa obulungi ne mu komite gy'owangaalira naye okikwekakatako okweyisa obuki buli owayisa obulungi n'obona abatonda bakujjukiza mutonzi nti nina ebbanja agenda kuli kujjirawo n'obona abatonda bakujjukiza mutonzi nti noonya mwana agenda mukola ki kubanga katonda bwakukutuddemu kusegeera sooka otuuze obwa katonda mu ggwe nga buli kyokola kya bwakatonda buli jjajja w'abaana oba ojjanjaba abalwadde osinga kutunulya kye baleese oba kibawonya kusegeera twefumiitirizeemu wazaalibwa eddagala olimanyi eriwonya omuntu wabala emyoyo gikutuulako gyegyakuwa obuki egyo emyoyo egyakuwa obuyinza waliwo agiwa obuyinza bajjajja b'abaana basawo bangi ababadde ab'amaanyi kati atasobola kutambuza kigere kusegeera so mbakubiriza mukulembeze oba katonda buli mulimu gwakola ki oli bw'abaali n'ensobi gy'akoze sooka omutuukirire olugere naye katonda bamwongerako ayinza okuba kikoze mu butamanya so mbakubiriza ffenna tubeemu bwakatonda oba katonda obwo tugenda bwolesa buli wamu ffenna abasinga wano twali abali tweyiweemayogwe ennaku z'omwezi nga 5 paka nga 7 ketuzaawula ensi kuba kintu wakatako ffe okuzaawula bannaffe kuba naffe waliwo abakola ki abatuzaawula kati bwona batofudde eyo kuzaawula balala mu nsobi z'okola omutonzi agenda kujjukirako ki abasinga wano tuli bazadde waliwo omwana ensobi gyakola nogamba kamusonyiwe olwokuba alinayo kyakola ki olwokuba alinayo kyakola eki n'omubuulirira naawe eri omutonzi waliwo byokola ebikyamu naye naakuddiramu eryo byokola ki byokola gyalebwa katonda muweereze omutonzi n'omutima gumu ennaku z'omwezi nga 3 tugenda kabeera mayugwe owajjajjaffe kabona manyasi ffenna tusaba tweyiweyo era tubeere nga tuli bangi tuzaawule bannaffe tulina kamomenti ketwakola nga mbyobufuzi batukakola bwe tuki waliwo abantu boolaba nga bajja batambula mu bantu waliwo olukuŋŋaana namuga gundi alese abantu bangi abantu bazze kulaalaye naye nga waliwo ababeeri abakola kakuyeke mu bantu awo naye nga ate eri alina katuti akola ki oyinza okuba tugenda katuti kubuulira naye eri gyoli waliwo ono kyakoonyeko li neyeebuuza waliwo akimuddamu osobola okubeera wali mu bantu ng'olina kyokola ki kyomanyi bwokimuddamu oba okoze kakuyege akuyegera omutonzi abantu bokudda ku lutembere neyanzani neyanzeege zayiga kasajja kiwanuka abajajjabo kale tweyanzani tweyanzeege kwaya eyo ketwogeyoko oluyimba lumu tugenda kwaniriza
jjajjaffe Kabona Kasumba Lubowa Bamoyana ow'Ejjembe ETC Endetea Chapati.
abantu batonda agulumizibwenga atenderezebwenga awebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Nze muganda wo mukwano go era omuweereza wa Ssewamala ate era okubakkiriza abakusemberedde olwaleero Kasumba Lubowa Bamweyana neyanzeni kudamako n'engalo katezozukye kona engalo waggulunga atundula omunene tonda namuleka wanga kulumeza eddoboozi eyabaawo ebbanga lyonna nga gwetonabaawo. Oyo Katonda yatandika ensi eno yatonda ensi era gwe kooli kwokolera buli kimu olina omwagala n'okumutendereza buli olukedde. Muddize amatendo omugulumize omuwenga ekitiibwa omusukkulumye era omutambulize ne mwabo abalabika nga tebannaba kumutegeera. Ffenna tumanyi nti Katonda gy'ali era tukitegeera bulungi nti Katonda y'ali waggulu wa buli kimu ekiri waggulu ffe tukuma ekiri waggulu waffe. Bannange baganda bange mwenna abatendereza Batonda abasinziza wano abakkiriza mulekeraawo kunyooma bitonde binnammwe walala mwawukane ku bali abalala b'amadiini mugamuno butulina Katonda. Mulekeraawo okusiba bannammwe mu mbeera embi nga mwe mwatuuka mu nnungi. Mweyagalize nnyo okusinga n'abalala balowooza. Tolina nsonga lwaki gwe bw'otandika n'osanga pulobaamu oyo bam talina Katonda. Kale gwe alina Katonda oli waggulu oli wakaki. Buli kitonde ku nsi kuno kirina Katonda naye okumanya oba okutegeera Katonda kyekyenjawulo. Pulobaamu alina Katonda naye kyangu nnyo okuba nga tategeera Katonda era nga mubuluufu tamanyi nti Katonda munene. Naye tekimugyaako kuba nti akola ki? Alina Katonda. Weekuuka mu kifo gaye nina Katonda naye ndabika simanyi Katonda. Bonna waliwo agambye naye ndabika simanyi Katonda. Kikyo kyennyini kimadde njagala kubanga tomanyi Katonda ensonga lwaki wazze wano oyongere okumumanya n'okumutegeera. Kasajja agamba nti nze mmanyi era ntegeera Katonda eyaddala lwaki teweebaka obudde ne buziba kubanga wandibadde omanyi era ng'otegeera lwaki osigala okyanoonya. Si bwe kiri omuntu ng'amanyi alina ensimbi ze era nga yazinyweza akeera ku makya kwenywera caayi n'agenda n'akola byakola n'asigala nga ye ensimbi ye asigala kulinda abo abasobola zimusaba babeeko bye bakola. Si bwe kiri tulekera okwenyuma mu kukkiriza kwaffe ate era ne tukusiba ne ku bannaffe nti ate bo tebalina Katonda. Ekigambo gundi talina Katonda buli omu akijjemu. Ekirala tulekera okwekaluubiriza. Twetaddeko ebizibu nga byaffe ne tubisiba ku byannaffe. Tolina magezi, totegeera, tomanyi, teweetaaga, teriyo nawe olirinda kuva mu ekyo kibi era n'otandika okukiraba nga ne banno bwe bali. Awo wavudde abantu mu kwekaluubiriza okutandika okwagala okutemako bannaabwe emitwe ng'alinga alowooza nti yali alabeko ku kiwuguwugu ekitambula. Abantu mwetemako emitwe mu ngeri y'okwekaluubiriza n'okujja wano ku kabaani. Olina akwata akabaani n'asaba ebintu mu butuufu aga Katonda mu ggulu walaahi biraayi talaahi gye nalinga nga naawe ne bwobeera gwe okitegeera butegeezi nti oyo wa Katonda tebituuse. Tukole concept, tukole script, beera n'engeri gy'oteekateeka obwa Katonda munda mu ggwe. Katonda akuseka ekisa kyakusaasire byose babituukirire. Aboogezi abangu bagamba nti tubeere ne program. Muli ogenda okusaba teekateeka n'oweteekateekera omukyala bannanga abasajja nganzi omukyala bw'aba abavubuka mukimanyi bulungi abakyalina abapangisa obuzigo bwammwe n'abalina olunyumba tuntu naye nga temulina bakyala. Lweba wakwanye omuwala ono mina ono mukyala ono erinnya lye livuga nti mukyala ddungo kati otakyali mukise naye togere gono alina erinnya nti mina gono alina erinnya nti nsamba. Weweesa ensamba ono muvubuka gwali eyo aligaweesa noba mukazi guberanga ali mu kunoonya abasirikale banonge
bagende mu kukola waaka obeera toteredde era abamu abasinga bakasajja abeera nekishooti kye kyabeeramu lweyetesedesede minajja tosobola kumusanga musikiri abeera mu kishooti era ebiseera bisinga bagenda mu madirisa nalingiza naga obayoyo bagoba ebigo kubanga beteekateeka era takola bingi tosobola mufulumya wabeeru kugenda lugendo bwaba abeera wano mukyowooza tomutuma seeta nga alina omuntu wegwalinda tasobola abeera mu dirisa bwakumukkiriza newabaawo ekibaga nebabandamugaaneka tasobola kugiwuliriza alina olwalwakaboda akakola ki akatuuka nolwekyo bino gyogenda kugukyugula ennyama byesalako neyeteekateekera ensolo ye kubanga yawagadde edda akambe okitegeera nolwekyo nga bwaba ebimwanyi ejjeeko nammwe mulekeraawo okupatika essaawa zonna bye musuubira mu nsi okubisaba olunaku lumu ennaku ziri 7 mu wiiki olinafukamira kabaale n'atuuya nayenna okuva emmanju mpaka mu maaso ali mukusaba katonda mulekeraawo okumwekalubiririzaako yetakalubirirwa kubanga byakolako tebisobola kumulema ebbanga lyonna naye gokakasa ku byotaddeyo bannaabala tibataddeeyo era okakasa oli mulondemu ayina kisenwani tibagenda kutunulira bibyo wekka okusinzira kusaba gyosabamu kituufu omwana bina lwategesa okugenda w'omulenzi muganda wange yeekola kati omuneekolako esaanidde tasobola gamba nti nagenda kuleta ali ku steve aleete simanya ali ku shaina ate aleete ina aleete bino birala bibateekako bw'aba waka ina kabaka ina tagattako sirekiri tosobola gamba ndi olwokuba ogenda wakasajja ojja kunala kwayoza onaabe geisha onaabe asimanya amyamula imperiyo tosobola bikola byonna ogamba genda kunabaka imperiyo gange naye geisha osobola okuba naye munju nga bwosalako neweteekateeka okugenda ew'omulenzi oba gwanakyaza nogaa bino kambireke mu kifo kyokwambala kadiini kaddamegi kanfune kishooti mukendereze ku bintu byammwe bimuwa katonda saabajangu wange wena tajetiyo gwetunda yamuwanga nenonove wakanga olina ekirubirirwa kyo kyakutunda mumindi nakona misaabwa wiiki eno sabira ekyo naye osabira gaabo osabira mindi akona misaabwa osabira olwezi osabira katonda osabira kayayana katonda tajja kwanukula tasobola bakubya ebisambi banaabaduumula njagala omusajja banaabalongo njagala bikoyi njagala yakanzo njagala kutonda nedda mwekomeko ebisambi bagaduumulamu ebintu byabanywa mmendi batiimu kawaki sabeera wali wabbaamu tera ogenda wabbaamu ebiseera ebisinga n'owulira abantu bebawalamuka sajja yandekawo atumula tasobola kugera tubanalisika nedda mwogerere ku kyakula essaawo musajja yandekawo ebintu ebyonaka yali yanyana nga sitabuza bulungi kiweka nalikolemu olutindi naye kati namufunye yes mwekulograminge computer isetingirwa nawe you set yourself to zero you set yourself batukomanye kyakula essaawo kyeki ndibanenda janja nyamba nalisirina miguwa nafunye obuguwa kati nalisa obuguwa bwange gwego kusiba nembalagoba esabala byekusa nonya ku byakula essaawo tuba otunuulira oyinza n'obutasaba musajja mulala kwekaluubiriza oli yennyini n'akomawo naye ekyakula essaawo kimanyi tokyogerako mugani akuleseewo osaba kasabitala ogenda kubuza babika watali muganda ogenda kwaza bitoogo mukisegede basebe tebanyawo enjiri enyuma nnyo olwokubuulira nga bobuulira bennyini baawona nze siringa bali ababumatuntu balina